Kituufu. Bane nebaza nnyo mukulu Bobby. Cool, yes. Then I attended my son tomorrow. It is the final channel Zanella alongside SPV Graphics. Muchala Catherine Kusasira yachikubye ku Serena Tears of a Woman. That was the concert, Tears of the Woman. Nga agezaako okulaga nti omukyala ayita mu buzibu obw'enjawulo. Omukolo guno nno gwasaanikiddwa incidents ez'amawulire nnyingi. Esooka yabadde ya Ronald Mayinja. Omukulu Ronald Mayinja ono y'omu ku bafounder ba Eagles eyafuuka Golden kati. Tukimanyi bulungi nti omukulu ono yavaayo n'asalawo n'agamba agenda yingira mu byobufuzi n'alangiriddako awo mbuno yavudde mu kuyimba kagende mu byobufuzi wabula ate n'abiddamu mpola. Kati ono omukyala Catherine Kusasira yabadde akola lonchi ye kwe yayitidde omukulembeze w'eggwanga ng'erawo omumanyi nti ye wa NRM wasuubidde nti buli anaaba wajja kuba wa NRM ng'era abasinga be babadde naye obuzibu baabufunye nti Ronald Mayinja wadde ali mu People Power ene wa Bobby Wine yabadde alina okuyimba kuba ye founder w'ekibiina omu ku ba founder. So omukulu ono alinya ku stage bakuba oluyimba olwabadde oluyimba kyolwadde batandika naye ye bwe bakubye instrument eri okutandika oluyimba lwabadde lulala ye yatandise bizeemu jukira omukulembeze w'eggwanga President Yoweri Museveni atudde amugamba muzeeyi bizeemu ebyakulwanya bizeemu. Muzeeyi tekyamusanyusizza ne Catherine Kusasira nga eyayise omugenyi omukulu oyo. Jukira obeero nga gwe wayise omugenyi omukulu n'ayisibwamu amaaso awo ayinza olowooza gwe wamuseetinze. So Catherine Kusasira yatabuseemu ne Ronald Mayinja naye ne President Museveni yamaze n'akwata akazindaalo n'agamba omuyimbi ono abadde wano Ronald Mayinja byayimbye si bituufu, information eri distorted, byayogera si byeyo byennyini, ogamba bizeemu luli government ye yakolanga ebintu ebyo kati bamenyi b'amateeka be babikola. Katukuwe president ng'ayogera. Koze omugenzi gundi bamusaba ennyingi mwebale nnyo mwebaleetera kafe ensobola temujja kuntegeera. Okay, thank you so much. The one who was sort of distorted some facts. Bizemu. Oyo wabizemu si mutuufu. Kubanga wadde waliwo abantu baffe abatemuddwa ennaku zino eziwedde. Abatemu be babatemula, abatemu betulwanyisa be batemula abantu baffe abatemuddwa. Kyetwalwanisa kyali nti gavumenti yennyini yali etemula abantu. N'olwekyo siraba gavumenti etemula kubanga tuli mu lutalo tulwanyisa abatemu kati bw'oyimba nti bizeemu oba olimba. For those who don't understand Uganda, I mean, yes. Ate bano abatemula abantu mukisanze nti abasinga omanyi gavumenti zino zirimu ebiwayi bibiri oba bisatu. Waliwo ffe abalwanyi ate waliwo mmwe bamwananchi. Bwe twava mu lusiko twabakwasa gavumenti yammwe yemwe abalonda ababaka ba palamenti, yemwe abalonda abakanselazi wano mu tawuni, abantu abakootanya emirimu, bantu bammwe bemulonda mmwe. Kati mwabo walimu abalamuzi. Abalamuzi nabo
wadde si yemu ababalonda naye bali mu constitution kati abalamuzi abo batutawaanya ffe abanansiko era njagala kwebaza mutedde mukali akange aka kino kyekiseera nange nsanyuseemu kati abalamuzi abo abantu bano bonna betukutte okutemula abawala abeezaana okutemula n'awalala bonna bali bakwatiddwako ne bateekebwa mukomera kooti neziba released. N'olwekyo bwe mba muyimba mulina okuyimba amazima. President ng'amaze okwogera obulungi bw'atyo era another incident happens during the show of course. Ku luno President yabadde annyonnyola nti ye simusanyuse nnyo nti tabeera nnyo mu bivulu wabula yabeerako ko abayimbi bamuyimbirako emunyonyo n'omuyimbi n'amuyimbirako ekololo. President yatudde ne Bebe Cool era bwe yasuse okwogera buli omu ng'amanyi waayo ono kyaliwooli ono kyaliwooli naye we yatuuse okwogera olw'okuba ebyobufuzi bizibu bino ennaku zino muzeeyi tebimutwala bulungi people power erabika eresa amaanyi ga njawulo yagambye waliwo omuyimbi Bobby eyamuyimbirako enduulu neeranya kati muzeeyi ya mistakinze Bebe Cool for Bobby Wine oba Bobby Wine for Bebe Cool ekimu ku byo kyadaagala otereeza n'asirika yakomye ku Bobby naye nga buli omu ategedde kubeera oba ogamba Bobby abeera Bobby Wine tosobola gamba Bobby Cool okujjako nga yadaagala muyita Bobby Cool. Then I attended my son kino nno kitulaga ki? Ebiseera bingi bivuddeyo nga muzeeyi agamba muwala wange mutabani wange naye abayimbi bano ne balowooza nti alabika abamanyi ng'omuntu naye mweno speech ye akulaga okujjako bawa akasente naye kenyini ng'omuntu talina budde bwabwe era tebaddeyo ne beewaana mbu nno muzeeyi atumanyi biki talina budde bwabwe jasi baba bakimyeyo kasente kyobola omuntu ayinza okwerabira ng'ate atudde naawe essaawa 2 okitegeera kati kiringa nze we naagamba nti simanyi SPV ne muyita oba ani simanyi nakimanya. Omukulu Bebe Cool ono akyalina okukola ennyo okuva mu kifaananyi kya Bobby Wine. Wabeerangawo competition ani asinga wakati wa Bobby Wine, Bebe Cool ne Chameleon. Nze kye ngamba nti Bobby Wine yabasinga. Olaba nti yava mu kuyimba kuli ordinary n'ayingira ebyobufuzi ate n'afuukirayo star. Chameleon yagezaako nnyo okugoberera Bobby Wine. Bebe Cool yatanabagezesa. Simanyi oba empapula teziwera bulungi oba talina bwagazi naye tosobola gamba nti talina bwagazi bwa byabufuzi because abadde nga avaayo nnyo okukampeiningira ekibiina ky'NRM. Alabika alina ekintu ekiri personal ku ye kyatayagala kuvaayo okujoininga direct politics. Naye waliwo emabega kaawo omugenzi Danz ku mapeesa bwe yali mu ddwaliro. Bebe Cool agenda mu ddwaliro okulaba mama Danz n'okutwalayo sente. Amalo wayo sente nga olaba ano mu ka video soko owulire mu ka video audio oyo iraga nti wali essuubi kituufu nebaza nnyo mukulu Bobby Cool yes nsonyiwa kubanga amanya mbadde sigamanyi naye nebaza nnyo bambi nkwebaza kubanga olinga simanyi kunyuza kyogera ennaku ebadde nnumanga ndaba omwana wange alinga ataliiko mikwano alinga ataliiko baganda be naye omutima gwondaze gulaga nti omwana ono muganda waddala mwana abantu tetutadde mu bifaananyi bino kubanga ebimu omulwadde yali alabika bubi nnyo ate kati nga yafa tetwagala kumulaga mu video naye audio ye gyali. Maama amala okufuna obukadde obutaano ng'essanyu limutta
agamba nebaza nnyo Bobi Wine. Bebe Cool amukuba mugamba mami Bebe Cool yakuwadde. Mami agamba bannaye nze mumbuzaabuza naye tekisooka kubanga nno gwe buli ssaawa bakubuzaabuza n'oli kitegeeza ekintu kimu oli akusingako nnyo era olina okukola ennyo okulaba nga ova mu kisiikirize kye nti Bobi Wine omuntu gwe balabanga ng'omuyaaye ate yatuuka nnyo mu matu ne maaso g'abantu okusinga omuyimbi omulala yenna wano mu Uganda kyenyinza okugamba. Kyova olaba wejja mu byobufuzi ate era w'amaanyi nnyo omuntu gwe wagamba nga oyo mubanda wa Kabaka, oyo muyaaye, oyo biki. Ndowooza Gagamero family mukwatagane n'omubanda wa Kabaka mulabe engeri gy'ayinza baamu obukodyo obw'okuzimba erinnya kuba Bebe Cool ayoza nnyo ebintu bye n'ayanika mu ttaka like every time wakola ekintu kava ya Bobi Wine emubeera nnyo alina okwennyonnyolako nti yenze Bebe Cool avuganya Bobi Wine. Bobi Wine kyateetaaga kukola. Nze ndowooza kyenyinza okuwa ku mulundi guno nga story ya concert y'omukyala Catherine Kusasira bwe yabadde. I think that is the round up for her concert Tears of a Woman. Ye concert bwe yabadde kyekyo gegamalo ge tuyinza obbawaako abalala mulina okuba mwagenzeeko dda ku channels endala ne mulaba concert nga bwe yabadde tetugenda kuddayo eyo nnyo naye nga kyekyo ffe kyetwagadde okuwa nti ekyamekinze amawulire the highlights was the president failing to say Bebe Cool and instead called him Bobi Wine, which means one thing, he's not that close as he wants us to believe. Kyekisooka. Then incident eyokubiri finally Ronald Mayinja yagenze luli yagendako eyo ekyankwanzi ku mukolo gwe NRM n'ayimba bizeemu n'agamba yalina ayagala kutuusa bubaka bwe eri president naye president Kolo teyajja. So omulundi guno Ronald Mayinja akozeseza chance eno nga president azze n'amwatulira nti munnaye byo watugamba bye walwanira bizeemu ndowooza enjawulo kwe kufaanagana ndowooza ye time tukole ki tukyuseemukko. Of course ekyo kyaleeseewo olutalo wakati wa Ronald Mayinja ne Catherine Kusasira naye ndowooza lujja kuggwa si lwalubeerera bano abantu bakolaganya ebbanga ddene nnyo. It is the final channel Zanel alongside SPV Graphics. We out.